naye at the end of the day ogenda okukizuula nga essente zibaweereza ebiseera ebisinga abantu baweereza ssente be bakuwa ekirowoozo nti singa ompeereza ssente nenkukolera bwenti ne bwenti. So gwe ebiseera ebisinga tojja kugamba nti gundi lwaki sikuweereza ssente onkolere bwoti ne bwoti. Ebiseera ebisinga nti obanga wava mu famire ey'empisa olumu waliwo ekitukuukira saagala kusumbuwa bantu. Nze kanfune obudde nga nzizeeyo Uganda neekolere byekolere. Naye kati oli n'aba nti agenda kukwanguyiza waga nti lwaki tompeereza ssente waliwo atunda kapoloti wano nkagulize nkuteeremu ennyumba onoogenda okudda ng'ekoze eki. Kati ebiseera ebisinga weesanga nti nno idea eyo wagyagala dda naye you didn't know the right person asobola okukuyamba okukola ki kanakukwatira mu budde obutuufu weetaagira ekintu nga nene ssente weeziri kati awo. So obuzibu bwebwo nti tukyuka nga tuzze eno Bulaaya naddala wano South Africa olw'okuba nti abantu betulese ewaka ne batutaddemu embeera ey'okuba nga tetukyabeesiga bulungi. Manyi nti waliwo abantu bwe batyo nze sijjagamba nti waliwo antaddemu embeera y'obuteesiga muntu yenna waka. Abantu abali waka era abasinga oli waŋŋamba nti nina kino nina kino mba nina ssente mbawa kubanga ne bwe nali nga ndi ku mulimu nga nkyasomesa bajjanga oli nagamba waayi mbadde nina obuzibu nti nina omutima omugabi that is nga ninawo naye ate okubanga nina omutima omugabi omuntu alina kuteekinga advantage y'okuba nti ngaba akuleetere buli akati ogolaba era saawa zaali waliwo bagamba nti njagala kino nembagamba sirina ate ne bagamba musajja oyo alabika musajja mubi naye nebeerabira nti juzi walinga obakola ng'obayamba obawa. So waliwo bannaffe abakyusibwa olwa ssente naye tuli bamukisa nti ffe ssente tezina tukyusa tuyinza okuba omugazi ogamba nti kyeka tetunnafuna boogera kuba tebannafuna kituufu kirabika naye n'obuswazi tufunye ku buswazi nefubye okulaba nti tetuva ku ki tetuva ku mulamwa ssente tekujja mu mbeera bw'olina okufuga ssente yo si ssente kukola ki. Money can never make you a slave. The moment you do that, problems. Nakitegedde era manyi bannaffe wano mubalaba mpozi n'ekirala abamu bayinza okugamba nti okuva Ndawula bwe yagenda omulangira Ndawula bwe yagenda e South Africa n'afuna omukyala oli tetukyafuna kasente tetukyafuna kasente nakamu. Naye ate ng'embeera eyo ne Uganda era ebeerawo tukola nti nno nti omwana bw'awasa e Uganda omulenzi n'awasa ebiseera ebisinga batandika kawasizza naddayo okulya ku ssente ye kwegamba era embeera eyo nti ekisobola okuba nti avudde mu bulamu bwe okubeera nti muwuulu kati afunye omubeezi kati oba alina okwadijasitinga. Yes, abantu beerabira ekintu kimu naddala abazadde oba bannyoko bakitegeera nti bwe nali nga ndi nga nze Jonathan Singo embeera yali yanjawulo bwe nfuna omukyala kaakati mumanyi nti na responsibility omukyala oyo responsibility yange era bwe mbanga waliwo obuzibu tosuubira kuba nti nja kudduukirira nzije nkugulire emmere ng'ate omukyala wange tannalya. Kikulu nnyo ekyo ekimu abamu kibagaanye okukiteeka mu bwongo naye nga ekyo kyonna era kiva ku mbeera embeera ekukyosa n'oba nti nesiggwe jjona gwe bajjukirangako luli mu bwangu nti owaayi njagalayo ebiri n'okwata bukwasi mu nsawo n'owo kati nga tonakwata ebiri olina kusooka okumanya nti ewaka sirinaawo bwetaavu wonna bwobanga oli sotod ewaka then n'olyoka okwata n'okola ki. So people ought to know that sometimes it's not that the women we get change us. No, the thing is now I'm married. When I'm married it's different. I have different priorities now. Possibly I even have kids. So the first things or people I take care of is my wife, my kids, then the friends. Then the rest of the family. Then the rest of the family. Wewe oluzungu kazi wali musomesa. Muna. Kakati kulira basomesa muwe panka nnyo. Kakati ogende kintu omusomesa. Njagala okukubulira nti abamu ku ffe tulema okukyuka lwansonga nti
kakati nze nakula ndi mutabani wa Reverend muzeeyi yali mukebezi mu kanisa empisa n'eddiini awongerabawo kakati maze nnyingidde essomero ndi teacher saawa ya leero njagala okubuulira I was a teacher, I would die a teacher, right? Nti sisobola kuba nti olwokuba nvudde Uganda nze South Africa ekyambalo ky'okusomesa nkyekyeeko njagala okubuulira ne boogenda Russia ne boogenda Alaska ojja kusangayo student gwasomesa kakati embeera eyo somehow I cannot change who I am. Okusomesa bulaka bundi musaayi obanga musezi tojja kundaba nti tugenze wano waliwo abayimbi kakati obutalo buguddewo osange nti Jonathan alinga olumu alwana wakati at the end of the day I'll be fighting with my student. What good is that? Kati nti you attempt omanye omusomesa abanga mujaasi ebiseera ebisinga is discipline ate era abanga musezi nti omusezi ne bwagendawa sigamba ekitamba jakireka e Uganda olwokubazesa Africa gaseni bwera situka omusezi yembeera temukyusa nawesaga buyisemu bupeni n'obubulwa obugabubindi bubu obulako tayira amakoti nenga nti ebiseera ebisinga waliwo omukwano gwange nalinyumya naye nangamba nti Ronnie, I'm so disturbed nti kiki nti naweereza ssente zange e Uganda taata wange yennyini nemugamba ennyumba gyenjagala nzimbire muki mu poloti yange gyenaleka nguze nenkwata emitwalo gyange egyalandi emitwalo 40 kuzibalaamu gibanga omutwalo gumu n'ekitundu ogwa $1 nenziweereza taata n'atandika okuŋŋamba nti matirio wayiye bayiwa matirio ennyumba batandise okuzimba ne bazimba ennyumba kati plasita ennyumba kati kusereka plasita kola finishing naye nga engeri gye bakoze finishing kati kangende Uganda n'amadizayini gange genkopyo wano ge babanteera muki e Uganda agenzo wano maduuka gye bagula ebitaala zifaani ez'ebbeeyi kateni ez'ebbeeyi abiguze byonna abitadde ku nnyonyi akyoseki ayerekedde waka olwatuuka nga bamunona ku kisaawe taata yagirako banonye ku kisaawe bamutwale ku nnyumba olwatuuka ewaka ennyumba kyata gye yazimba yagizimba wakawwe tozo kiwulira namugamba nti taata ennyumba nakankalina oginzimbire muki saagala ntalo na baganda bange ate bawulire nti ate ennyumba yange nagizimbyewa ku ttaka ewa taata nagamba oginzimbirewa mu poloti yange taata n'agamba nti nno era ennyumba eyange gyenzimbye era ebeera yammwe baana bange yagamba nti nasooka n'ensirika taata n'alaba nga kimpisizza bubi nagamba mwana wange nazimbye kalina kuba wayagala kalina njibeeremu kalina y'omwana wange gyazimbye naye ennyumba engeri gy'obeera e Bulaaya kalina ani agenda ogibeeramu eri gy'oyagala agizimbe natubula ne maamawo ne tusalawo tugizimbe wano era yeeno njagala ogirabe mwana wange saagala ogambe nti ate baalya ssente zo kalina yeeno era engeri koze tugenda kuyita abooluganda tukole pati tuyingire ennyumba nveeyo eri nzire muno kyamunyiiza naye at the end of the day yaŋŋamba nti nakigumira kuba taata bwe yadda nannyonnyola nalaba nti siina kyakukola ye muzadde wange kyeyakoze naye nemmanya nti nno next time nyina okwesitukiramu nga yiye agende yeekolere ki mukama era yayambibwa nti yakomawo yesu kyamunyiiza naye olwokuba nti no dream ye yali yakuzimba kalina
yaddayo yafuna sente n'addayo neyezimbira kalina. Is living a happy man now. Kakati awo loza lesson gyenyiga mukyo yogedde kyekiri kyagambye nti bannange tuleme kuleetawo wage oba entalo between us abali wano n'abewaka nga tubeesiga ekigenze ewala okubanga bakukolera ebintu byoyagala. Bw'obanga mu butuufu otuuse ekiseera ekyagala okukola ekintu kyonna kyoyagala okukola kyandibadde kirungi nnyo n'obwesukira n'ogenda n'okola ky'okoze n'okomawo n'okimanya nti nkiresse wano n'okomawo n'onoonya n'oddayo n'oyongerako. Kubeera Omuganda agamba nti yeesitukidde tanywa matawangufu. Mana Omuganda yalina obwongo ekuva dda. Kituufu nnyo. Mpozi bannange n'ensonga endala nti ebiseera ebisinga tubeera wano ojja kwesanga nti abamu bayinza okugamba nti twaliwo abasawo balugezigezi tebaagala kubanga professional tebagala kumingolinga oba kwegatta naffe, naye nga ebiseera ebisinga nga tugambye nti ono waliwo abantu banjawulo kati ba professionals of course balina code of conduct eyaabwe kikulu nnyo. kakati ne bano abalala sijaga nti bakobi n'abantu abalala abatalesomye nnyo nabo balina engeri gye beeyisaamu. Era ogenda nolaba mu binyumo wano waleese omuyimbi oinvitinze baprofesa bazze kati muinvitinze ne bano abantu bano ababulijjo batandise okulwana batandise okukasukamu cupa. Dokita bw'onookuba eccupa enkyalina okugenda alongoosa abantu, enkyalina okugenda akola ebintu ebivunanyizibwa. Yensonga lwaki osanga nti beeyawula ku bantu abalala. So bannayuganda wano ojja kusanga nti beeyawulamu okusinziira ku ntegeera ne code of conduct in terms of discipline. Mpozi n'abalala waliwo nti embeera waliwo bannaffe abajja wano e South Africa nti olwokuba nti nno buli omu teri ajja nti nno wano waalina okutuukira munnayuganda tumwaniririza wano. Buli omu gyajja eyamuyise oba gw'alinako akakwate gy'atuukira. Ebiseera ebisinga waliwo baganda baffe nti ye gy'atuukidde balina enneeyisa gye beeyisaamu, waliwo emirimu bo gye bakola ate nga nabo era yokka gye basobola omugulumbingiramu nti abojja wano nga tuli bamakanika olina kubeera ki makanika. Bangi nnyo baganda baffe bayize obwamakanika wano si lwakwagala naye olw'embeera nga kyalina okukola okusobola okusavaivinga. Then waliwo abatuuse nga bannaffe abaleese basomesa ng'era ye olugirabo nga nti tufuneyo akasomero wali kakulaki kanasala otandika okukola ki okusomesa. Oba bannaffe abazze nga batuukidde mu groups bali ate ez'akabi nga ne Uganda zo baga nti yo watuukira oba buli nti ali ku boda bakwata mukwate bad boys. Kati ye nga yeze group zatuukiddemu balina okunywa enjaga, balina okulya amayirungi, balina okulumba, balumbisa ng'era yeze group zagenda okukola ki okubeeramu. Kati abantu bangi olw'okuba nti nno awantu w'otuukidde ebiseera ebisinga nti embeera zaawo otera zikuforcinga okuba nti olina okuziyingiramu. Kitegeera ebiseera ebisinga olwobaga nti mbuulira mikwano gyo mbuulira gwojja naye nkubuulira empisa zo. Birds of the same feathers flock together. Kizibu nnyo nze okuba kyova olaba ssaawa ya leero bwe mba mumanyi Jonathan, bwe mba nga ndi ne Ronnie, then mumanyi ensonga lwaki ndi ne Ronnie. Kikulu nnyo ekyo. Mumanyi ensonga lwaki sirina Jack oba sirina Paul. Kitegedde kubanga empisa zaabwe sizisobola. Siri bad boy, otherwise nalibadde ne ba bad boys. Kitegedde naye era ojja kusanga nti I will relate with my professionals, the doctors. Kitegedde naye ate mbeera ennyo ebiseera ebisinga n'abantu abanzimba. Ebiseera ebisinga banaye mu nsi obeeranga nnyo n'abantu abakuzimba. Abantu abatakuzimba tomala biseera, tulina ebiseera bitono nnyo ku nsi. So we cannot waste our time with people who do not build us, add value. Kyobola bwegamba atusajja oyo yakyuka sikukyuka nja kusanga nti njogedde naawe leero nenkya ngenda okukizuula nga tonzimba nga nkuta nga noonya abantu bakuzimba. So bw'olaba nti gundi tasajja ono bw'oba tolina kyonyongerako ate mankwetaaza ki. Waliwo n'abagamba nti omanyi eno esantoni gye tubeera
tuusa empewo abagagga ze bassa kati empewo eyo erina gyekongerako mu bwongo noba ng'olowooza nga bagagga kikulu nnyo nti olwokuba nti nno whenever you are with people who are higher than you always try to fit in class ekitegeeza olina okukola ennyo okusobola okuba nti nno obeera naki osobola okutuuka n'omutindo n'abantu abo kiringa kubeera Kampala nti life of living in Kampala eri expensive than ekyannamukaaka kitegeera nti ekyannamukaaka ojja kufuna omuzigo gwo gwa mutwalo gumu kitundu oba wakabi so nga Kampala olina okubeera at least n'emitwalo 10 ku 15 okubeera waki owakabi kitegeeza nti bw'ojja Kampala olina kukola nnyo pozi okusinga nga ate omuntu aliwa ekyannamu ayogedde ensonga abantu gye batamanyi nti where the cost of living is high there is money. Where there is money the cost of living is high. Kakati economics abantu abamu mugenda nembeera eyo nogamba kale gundi yakyukira ddala okubola agenda e Bulaaya ataweerezayo nakano kyokka nti South Africa waliyo sente nyemana ekyo mutamanyi nti South Africa yes waliyo sente naye amazzi gakugula amasannyalaze gakugula emmere yakugula naye oba ng'otambula okuva wali kugula n'okuyingira gy'olaga kakataga okasasulira kakati mulaba nti omuntu alina okukola ennyo kati olwobola yakubuuza kyekitali kyakugula ku Kampala kakati kankuwulire twogera Uganda in general ate ne mu Kampala wennyini kitegedde waliwo ekyobwerere kiki ojja kujja ku ka restaurant kagundi komulangira Ndawula agambe Ndawula nti munaera amazzi okay oyinza okugira amunnya ku mazzi amazzi gakuwa Uganda mwoli yafumbye amazzi ge oba ga mineral water kuba mukwano gwe era kati wakirira akuwaayo ogw'ebitaano nga weeyongerezeeko nze juzi lwe mbadde Uganda nti nalabye omanyi oddaawo tukira nti bw'obeera bwe tuba tuze Uganda tuba tetuyingiza sente oba toyingiza instead oba ofulumya kati olina okuba omwegendereza ennyo buli lwoba ng'ogenda kufulumya ekitegedde nakirabe nti nno bw'obeera e Uganda n'oba n'emitwalo 10 egya Uganda njogera ku Kampala kuba bwe mbadde mbeera nti emitwalo 10 si sente e Uganda lwaki nti bw'oba n'emmotoka katugaye nti bwe tuba tuzze e Uganda emmotoka tupangisa abasinga tetulinaayo mamotoka opangisa bupangisa temmotoka eya layisi wobufunye omukisa n'ogifuna olunaku lumu eba ya mitwalo egi eya layisi ogipangisizza nti ogenda gipangisa buli lunaku mitwalo 5 yesingayo okuba eya layisi ng'ate oyo munnowo nnyo naye nga zitandikira mitwalo 7 mitwalo 10 padde kati kubanga olina emitwalo 10 olunaku kati sooka otooleko 5 gya nannyini emmotoka ogimuwadde osigazza ki 5 emmotoka gyakuwadde temuli mafuta ekitono ennyo ogenda kuteekamu emitwalo ki 2 osigazza 3 oyingira ekibuga kunoonya parking ago nagwo muziki guli awo wogifunye eya layisi parking ya 15 kwesatu 5 nazo zijjeko sigaza 2 kitundu oluba oyingira wootudde ka breakfast katano olongobera eri downtown sigenda kwambuka waggulu ezo osigaza 2 ekyemisana kya mutwalo osigaza mutwalo tonateekako airtime ku simu tolina data etegeeza emitwalo 10 which is 500 rands here nti tezikumala lunaku so nga wano 500 rands zikumazaako olunaku ne sente n'osigala ng'okyalina okitegeera kati kyengezaako okulaga nti a Uganda cost of living may prove to be more higher kati nkubudde nti bwe mba nti ndi mu Kampala ekitegeeza ne wensula mba siinaawo nnyumba nina okuba nti nkola ki nsasulawo ekitegeeza nti nno mitwalo 10 tekuli kusula okitegeera so kakyengeza kukula nti waliwo ebimu nti embeera wa situation nti nno ngenze e Uganda sikola wabula nfulumya kenazze ensavingidde ebiseera ebimu embeera eyo ejja kuŋŋaana
okuwa abantu ssente nga babadde bansuubira nti ngenda kukola ki kubawo bakuyiteko n'obugambo. Omusajja oyo yagenda e Bulaaya yonooneka bwonoonesi lwali omusabanga emitwalo 10 nga tezimuweko byampi naye nga tomusaba emitwalo 2 n'asooka akwetolooza n'akuzungulula okakkana ng'omuvuddeko olina mumulemerako nnyo kitegeera naye nga kiki olw'embeera nti nzize Uganda sikola wabula ngenza okwesanga ng'obulamu buli expensive nnyo kati nnyina okubeera omwegendereze nnyo kubanga e Uganda omuntu okukukwatira 50,000 muganda wange weesuna nako ne bana bazitupeeka bw'otuukayo n'omugamba mpaayo kugambye wano bakwaniriza ne bakwaseesinga ssente afulumya atya nti atafulumya bulungi abamu nga beesala nkumyasiwaayo liwande bize nja kulaba naye katabamanya nti azita ogenda okugolokoka nga batudde dde ewaka nzeeyi tuze kubuuzaako okitegeera ati nadde njagala kgenda naye siinaamu mafuta 2, 5, 2, 5 naye kugamba nti olw'okuba nti embeera abantu abamu njagala mmanye nti nno ffenna abajja e Uganda nga tuvudde South Africa si ffenna ntugenda kukwata ssente tuzikasuke mpozi nga abalala bwe bakola ki bwe bazikasuka abamu ennyingiza yaffe si yeemu n'abalala ngera bwe kiri e Uganda ngera bw'olaba engalo zino tezenkanankana waliwo empanvu waliwo egirya negirya waliwo n'ennyimpi esembayo pozi ziyinza okuba nga nze ennyimpi ekola ki esembayo ssente sijja zikasuka sijja zoonoona ng'ate omulala bagenda kuzoonoona lwaki nze nyinza kuyita kuzoonoona naye bo kuba kunyumirwa olw'embeera oluusi gyendimu oba n'embeera kyeyanfuula gye najja e South Africa nsobola okukomawo nga sikyali kyekimu tisente kati njiwa value y'amaanyi okusinga bwe nagiwanga value mandi Uganda ate nga nekiraleera nga tuwunzika nekiraleera nti embeera enkyukakyuka ebintu bingi nnyo ebigenda ne bicontributinga ku engeri omuntu gye yeeyisaamu okitegedde kale ayinza okuba bwe yali e Uganda embeera yali bweti bwajja wano embeera ya wano nayo ndala so kyekitudde bwogenda ebulyamba olyambwa ekitegedde ogenda ebulooma okolanga ng'abaruumi gye bakola when you go to Rome you do what the Romans do ekitegedde it does not mean nti bwe tujja wano we should forget where we come from. We can never forget where we come from because it's what has made us who we are now. Naye ebiseera bisinga mu abantu b'ewaka olumu mutukyusa nti bwe nkwesiga ne nkuweereza miliyoni yange siganye olyeko wera mmanyi oba ojja kulyako kuba kyongambye miliyoni lazima mmanyi kya mitwalo nga 8 naye ekyo sikoze eki sikifuddeeko nojjako nga miliyoni nze era nkwate n'emitwalo nga 10 oba 20 njikuweereze gya transport nkuweereze miliyoni mu mitwalo 2 osobola okugenda okunkolera kyonkoledde nkwegalidde kinkolere wadde ondiddeko naye kikole ki kinkolere nja kusigala nga nyina omutima okukola ki okukwesiga. That is very true. You guys back home sometimes you are very dishonest. It's true. You are very dishonest. Someone sends you the money, they hard earned money, and then you just misuse the money. What do you expect me to do? They splash it. To smile at you back? No, I'm going to change. I will not be sending you money again. It's true. So, as we wind up, do not forget to subscribe to our channel. This topic is quite a wide topic. Maybe we'll come back again someday and talk more about it. Nayenga Awaliwaka and our viewers, please tell us about the things you'd like us to touch, so that we can throw more light on it, and you compare whatever our experiences are here with Ugandan experiences. The one thing we don't want to talk about, we don't want to talk about soccer, we don't want to talk about politics. Yeah. And my name is Jonathan Frederick Situ. And I'm Daula Bob Ronald. And we are signing out for today. Any last message for them? I would love to say peace. Naye sign ina kyetegeeza mbu y'obufuzi. Naye ina eno ya CP.
ate eno yaki yakazeeri tujja Ate sharp etala